Abooluganda Omukama mulungi. Hallelujah. Hallelujah. Atenderezebwe Mukama, agulumizibwe, aweebwe ekitiibwa Katonda waffe. Hallelujah. Olwaleero tuli mu kutunuulira butya okukkiriza kwaffe bwe kukolamu. Tutunuulidde engeri ssatu ng'engeri esooka nti nnina okubeera n'ekigambo kya Katonda. Engeri ey'okubiri nnina okuwulira ekigambo kya Katonda. Engeri ey'okusatu nnina okuba nga ekigambo kino kye mpulidde nkikkiriza era ne nkiteeka mu nkola. Nja kuddamu. Omulundi ogusooka oba engeri esooka nnina okubeera n'ekigambo kya Katonda. Engeri ey'okubiri nnina okuwulira ekigambo kya Katonda. Engeri ey'okusatu nnina okuba ng'ekigambo kya Katonda kye mpulidde nkikkiriza era ne nkiteeka mu nkola. Kakati ekigambo kya Katonda kino kye mpulidde, ekikolwa eky'okukikkiriza n'okukiteeka mu nkola kye kireeta okukkiriza kwange okuba nga kukula nga Bayibuli bw'etugamba nti okukkiriza kujja na kuwulira, kuwulira kigambo kya Katonda. Kaakati ekigambo kino kye tugenda okuba nga twebulirirako olunaku olwaleero ow'oluganda, mwannyinaze, muganda wange ali eyo, kigenda kuba nga kirina engeri gye kikyusaamu obulamu bwo ng'okkiriza amazima gano agakubulirwa olwaleero. Ogenda kuba nga olina ky'owulira ekikyuka mu ggwe mu bulamu bwo, kubanga ewatali kigambo kya Katonda amazima mu ffe gaggweerera. Era njagala okukutegeeza ow'oluganda ali eyo nti ggwe atannaba kulokoka, ggwe atannaba kumukkiriza Kristo, obwakabaka bwa Katonda buba bwakuggalirwawo. Obwakabaka bwa Katonda buggale eri abo abatamukkiriza Kristo, buggale eri abo abatannalokoka. Obwakabaka bwa Katonda buggale eri abo abatannazaalibwa mulundi gwa kubiri. Kakati ow'oluganda oli eyo weebuuza ogamba agambye nti obwakabaka bwa Katonda buggale eri abantu abamu abatannalokoka. Kituufu, kubanga kyawandiikibwa. Bwe tusoma ekitabo kya Yokaana omutwe ogwokusatu akanyiriri akookusatu agamba bw'ati, Yesu n'addamu n'amugamba nti, Ddala ddala nkugamba nti omuntu bw'atazaalibwa mulundi gwa kubiri tayinza kulaba bwakabaka bwa Katonda. Yali agamba ani oyo? Yesu yali agamba Nikodemo ng'amugamba nti, Ddala ddala nkugamba, omuntu bw'atazaalibwa mulundi gwa kubiri tasobola kulaba bwakabaka bwa Katonda. Kakati Nikodemu kyava yeebuuza, omuntu azaalibwa atya omulundi ogwokubiri? Era kyava mubuuza nti, nze kaakati omuntu bw'abanga mukadde ŋŋenda kuddayo mu lubuto lwa mmange nziremu nzaalibwe buto? Kaakati nno ekibuuzo kikulu nnyo kya nkizo era nga kya mulamwa nnyo. Tusaanye tumanye omuntu azzibwa atya buggya. Kristo yagamba ebigambo bino ng'agamba Nikodemu. Lwaki yabimugamba? Kubanga kituufu omuntu bw'aba nga tategedde bwakabaka bwa Katonda oba bw'aba nga tategedde bulokozi tasobola kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Kale nno tusaanye okuba nga tumanya nti Kristo kennyini bw'aba nga yayogera n'agamba nti omuntu okuggyako ng'azaaliddwa omulundi ogw'okubiri tasobola kulaba bwakabaka bwa Katonda. Kakati twagala tulabe omuntu azaalibwa atya omulundi ogw'okubiri, kubanga bw'oba tozaaliddwa mulundi gwa kubiri, ekigambo kya Katonda ne bwe kinaakubuulirwa kiddamu, naye nga teweeteeseteese kubanga okikkiriza, kubanga okyaniriza, kubanga okiwuliriza, tekirina kye kijja kukyusa mu bulamu bwo. Ka tulabe wano bw'atugamba mu Peetero asooka, omutwe ogusooka, akanyiriri akaabiri mu obubiri okugendera ddala ku kaabiri mu obusatu. Agamba bw'ati, kubanga mumaze okwetukuza. Owooluganda wuliriza. Kubanga mumaze okwetukuza, so si nti kubanga mujja kwetukuza, wabula agamba kubanga mumaze okwetukuza obulamu bwammwe mu kugondera amazima. Kikulu nnyo, mu kugondera amazima. Amazima kye ki? Kubanga agambye nti kubanga mumaze okwetukuza obulamu bwammwe mu kugondera amazima. Amazima kye kigambo kya Katonda. Nti kubanga mumaze okwetukuza obulamu bwammwe mu kugondera amazima, olw'okwagalana abooluganda okutaliimu bunnanfuusi, mwagalanenga mu mutima n'okufuba okungi. Olwabiri mu essatu, bwe mwazaalibwa omulundi ogwokubiri, si na nsigo eggwaawo, wabula etaggwaawo, n'ekigambo kya Katonda ekiramu eky'olubeerera. Halleluya! Omukama agambye nti bwe mwazaalibwa omulundi ogwokubiri, so si nti mujja kuzaalibwa omulundi ogwokubiri, wabula agambye bwe mwazaalibwa omulundi ogwokubiri. Abooluganda, ensonga eyo nkulu nnyo. Bwe mwazaalibwa omulundi ogwokubiri, si na nsigo eggwaawo, wabula etaggwaawo, n'ekigambo kya Katonda ekiramu eky'olubeerera. Abooluganda, tuzaalibwa tutya omulundi ogwokubiri? Tuzaalibwa omulundi ogwokubiri nga tuyita mu kigambo kya Katonda. Bwe tukkiriza ekigambo kya Katonda, eyo ensigo etaggwaawo, tutandika okufuna obulamu obwa Kristo, kubanga Kristo yagamba nti azze yajja okutuwa obulamu, obulamu obutaggwaawo. Kaakati obulamu buno obutaggwaawo tutandika okubufuna nga tutandise okukkiriza ekigambo kya Katonda, eyo ensigo etaggwaawo. Bwe tukkiriza ensigo eyo, omutima gwaffe y'ennimiro ensigo eno mw'erina okusimbibwa. Kaakati bwe tusimba ensigo eno, ekigambo kya Katonda, mu mitima gyaffe, ne tukikkiriza, ne tukyaniriza, ne tuwulira ekigambo kino, ne tukikkiriza muli munda mu ffe, ne tutandika okuba nga tukyogera, ensigo eno etandika okumera munda muli mu ffe. Era obulamu buno Kristo bwe yatusuubiza nti najja okubaleetera obulamu, obulamu obutaggwaawo, obulamu buno butandika okumera mu ffe, obulamu buno butandika okuvaayo mu bulamu bwaffe, tutandika okuba nga tufuna obulamu obuggya. So nga abooluganda, njagala okubajjukiza, obulamu buno tetugenda kubufuna kuyita mu madiini. Aa, era obulamu buno tetugenda kubufuna nga tuyita mu bikolwa byaffe, nti olw'okuba nze ebikolwa byange birungi nnyo ŋŋenda kufuna obulamu obutaggwaawo. Aa, obulamu buno tetusobola kubufuna ffe nga ffe kuyita mu maanyi gaffe, wabula obulamu buno buva eri Katonda. Obulamu buno kirabo ekiva eri Katonda. Ensigo eno, ekigambo kya Katonda gye tusiga mu mitima gyaffe, gye tusiga muli munda mu ffe, y'etandika okumera muli munda mu ffe. Awo nno ne tufuna ekirabo kino eky'obulamu obutaggwaawo obuva eri Katonda waffe. Kati bw'ogezaako okuba nga okwanaganya embeera eno awamu na butya ensigo bw'ekolamu, ensigo mu nsi yonna erina amateeka kw'etambulira, era ng'etteeka ly'ensigo ligamba nti embeera y'ensigo y'esalawo obulamu obugenda okuba nga buva mu nsigo eyo. Kati ensigo bw'ebanga y'ensigo zino eziggwaawo ezisaanawo, n'obulamu obugivaamu mwattu bubeera obwo bulamu obuggwaawo. Naye ensigo bw'ebeera nga y'ensigo ziri ezitaggwaawo, n'obulamu obugivaamu bubeera nga tebuggwaawo. Kaakati owooluganda, muganda wange, mwannyinaze, ggwe ali eyo, njagala okukutegeeza olwaleero, ffenna tukimanyi nti ensigo eya Katonda y'ensigo etaggwaawo. Halleluya! Mukama mulungi, atenderezebwe oyo Kristo, aweebwe ekitiibwa. Halleluya! Ensigo ya Katonda teggwaawo, nga bw'atugambye wali mu Peetero asooka, omutwe ogusooka akanyiriri ak'abiri mu essatu, kubanga agambye nti bwe mwazaalibwa omulundi ogwokubiri, si na nsigo eggwaawo. Owooluganda wuliriza, si na nsigo eggwaawo, halleluya, wabula n'ensigo etaggwaawo, n'ekigambo kya Katonda ekiramu eky'olubeerera. Abooluganda, tumaze okulaba nti ensigo kye kigambo kya Katonda. Omukama akkaatirizza n'agamba nti ensigo etaggwaawo. Eyo ensigo kitegeeza ekigambo kya Katonda y'ensigo eri etaggwaawo, ensigo entukuvu ejjudde obuwanguzi, ejjudde eddekende, ejjudde ekitiibwa, ensigo eri ey'obulamu obutaggwaawo. Haleluya! Ali eyo gamba nti amiina. Omukama Katonda atukakasizza nti ekigambo kye y'ensigo. Naye ekyebuzibwa ow'oluganda, ensigo eno ntukuvu. Ensigo eno etuweebwa nze naawe. Naye ensigo eno tugifuna tutya? Ensigo eno ow'oluganda tugifuna okuyita mu kukkiriza. Ensigo eno tugyaniriza ne tukkiriza. Mu kukkiriza kuli mwe ensigo eno mw'etandika okuleetera ebibala mu bulamu bwaffe. Njagala tulabe ekyokulabirako. Nnyaffe Biikira Maria yakkiriza ekigambo kya Katonda kye yafuna okuva eri malayika. Ekigambo kino bwe yakifuna n'okukkiriza, n'akikkiriza muli munda mu ye, bw'atyo n'agamba nti, Kinkolerwe nga bw'ogambye. Kaakati bw'amala okukkiriza ekigambo kino, ensigo eno, Kigambo wa Katonda, eyingira mu mwana ono embeerera. Omwana ono ensigo etandika okukola mu ye, era omwana ono afuna olubuto ku lwa Mwoyo Mutuukirivu. Nga tulaba nti ekikolwa kye yasooka okukola kwali kukkiriza ensigo ey'ekigambo ekyamuleeterwa okuyita mu malayika wa Katonda, n'akkiriza ekigambo ekyo. Kaakati ekigambo ekyo n'efuuka ensigo munda mu ye, ensigo eyo bw'atyo ensigo n'efuuka Kigambo, Kigambo n'afuuka omuntu, Kristo bw'atyo n'azaalibwa. Naye nga tulaba nti Nnyaffe Bikira Maria yasooka okukkiriza Ekigambo kya Katonda. Halleluya! Ow'oluganda olwaleero ali eyo nkugamba, era njagala okukuzzaamu essuubi nti bw'owulira enjiri eno, bw'owulira Ekigambo kya Katonda kino n'okikkiriza munda mu ggwe mu mutima gwo, ensigo eno ereeta obulamu. Ensigo eno e, ye, ge mazima. Kaakati twagala tumanye obuzibu munda mu ffe buli ludda wa? Obuzibu buli ku mwoyo gwange, kubanga mu mwoyo gwange mwe muli endowooza embi, mwe muli mwoyo w'okutya, mwe muli okweraliikirira okwa buli kika, mwe muli obutakkiriza munda mu nze, mwe muli embeera zonna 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 ezigezaako okumpaliriza okuva eri Omukama, ezigezaako okunsembeza ewala ne Katonda wange. Kakati abooluganda, ekigambo kino, ensigo eno, ennyamba okunaaza omwoyo gwange ne mbeera ng'omwoyo ngunaaza buli kaseera, kubanga omwoyo gwange guzzibwa buggya buli lwe nsoma Ekigambo kya Katonda. Omwoyo gwange gunaazibwa ne gutukuzibwa buli lwe nsoma Ekigambo kya Katonda. Omwoyo gw'obutakkiriza gugenda gunvaamu buli lwe nsoma Ekigambo kya Katonda. Ow'oluganda, njagala okukuwa amawulire amalungi ali eyo ampuliriza, nti olwaleero bw'okkiriza Ekigambo kya Katonda kino n'okissa mu nkola mu bulamu bwo, n'okyogera n'akamwa ko, Ekigambo kino kisumulula. Ekigambo kino kiwonya. Ekigambo kino kikuwa obulamu obuggya. Kikuzza buggya. Kirongoosa buli kimu ekyali kyasoba mu ggwe. Kikomyawo buli kimu ekyali kyagenda mu bulamu bwo. Kizuukiza buli kimu ekyali kyafa mu bulamu bwo. Ow'oluganda, Omukama olwaleero ky'akusaba kwe kukkiriza Ekigambo kye. Eno ensigo bulamu. Bulamu obutaggwaawo. Eno nsigo etaggwaawo. Ensigo eno ow'oluganda gye weetaaga. Teri agenda kuyingira bwakabaka bwa Katonda okuggyako nga azaaliddwa omulundi ogw'okubiri. Teri agenda kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda okuggyako ng'akkirizza Ekigambo kye, ng'akkirizza ensigo eno, n'agisiga mu, n'agi, n'agisiga mu mutima gwe, ensigo eno n'etandika okumera ebibala. Ebibala bino bwe bulamu obutaggwaawo, ab'oluganda. Ab'oluganda, ensigo eno nkulu nnyo. Ekyama kino kikulu nnyo, ab'oluganda. Olunaku lwa leero, ow'oluganda mpuliriza, nkusaba okkirize Ekigambo kino mu buwombeefu mu mutima gwo, weewombeeke eri Omukama Katonda, omugambe nti, Olwaleero Kitange nzikirizza, olwaleero Kabaka wa Bassekabaka nzikirizza ensigo eno gye mpulidde, ensigo eno ezze gye ndi, olwaleero leka etuule mu mutima gwange, olwaleero leka ensigo eno ntandike okugifukirira. Efuuke eki, efuuke obulamu obutaggwaawo gye ndi. Ow'oluganda, bw'okkiriza ensigo eno, Ensigo eno ewonya. Oyinza okuba ng'olina embeera z'oyitamu, owooluganda oyinza obba nga olina ebirwadderwadde ebikusumbuwa, owooluganda oyinza obba ng'olina embeera gy'oyitamu, naye njagala okukugumya olwaleero nti ekigambo kya Katonda kisobola. Ensigo eno bw'emera mu ggwe, ensigo eno bw'ekula mu ggwe, endwadde zikudduka, etta buli kirwadde. Ensigo eno bw'ekula mu ggwe n'etandika okubala ebibala, buli mbeera eyali yafa mu bulamu bwo etandika okuzuukira. Owooluganda bw'onyiikira okwogera ekigambo kya Katonda, bw'onyiikira okusoma ekigambo kya Katonda, ekigambo kino kiwonya, ekigambo kino kisumulula. Haleluya! Owooluganda leka ekigambo kya Katonda leero kikusumulule. Haleluya! Leka ekigambo kino kikusumulule, kubanga kisumulula, kinnyika. Ekigambo kino kirongoosa, kizza buggya. Owooluganda kyesiga ekigambo kya Mukama, weesiga ekigambo kya Katonda, kubanga ekigambo kye bulamu. Ayi Katonda wange omulungi omwagalwa ow'ekisa, nkwegayiridde Kabaka wa bassekabaka, yingira mu bulamu bw'omwana ono awuliriza olwaleero. Yingira mu bulamu bwa muganda wange mwannyinaze ali eyo awuliriza olwaleero. Nkwegayiridde ayi Katonda wa bakatonda okke ku bulamu bwe. Katonda wa Yakobo, Isaaka ne Ibulayimu, kka mu bulamu bw'omwana ono mu kaseera kano. Owooluganda ali eyo ampuliriza, nkwegayiridde mu kaseera kano wanika omukono gwo oyogere nange ebigambo bino. Gamba nti, Ayi Yezu nkwagala, Ayi Yezu nkwebaza, Ayi Yezu nkusinza, Yezu nnina enjala yo njagala kukumanya, Yezu nnina enjala y'ekigambo kyo, Yezu nnina enjala ey'okumanya amazima, neetaaga amazima go ayi Katonda wange. Nnina enjala yo ayi Yezu njagala nkusisinkane. Nnina enjala yo ayi Yezu njagala kukumanya. Ayi Yezu, ayi Katonda wange, 120 baali mu kisenge ekya waggulu, ennimi ez'omuliro ne zibakkako. Ayi Katonda wange, nga bwe bakkibwako ennimi ez'omuliro, olwaleero nange leka nfune ekyo ekyaliwo ku Pentekooti. Leka ennimi ez'omuliro ezaabakkako ku lunaku lwa Pentekooti nange olwaleero Mukama zinzikeko. Ayi Mwoyo Mutuukirivu nkwagala. Mwoyo Mutuukirivu okuyita mu muliro gwo olwaleero leka nange nfune kye baafuna ku Pentekooti. Ayi Mwoyo Mutuukirivu, nange olwaleero njagala kukumanya. Ayi Mwoyo Mutuukirivu, nange olwaleero njagala nkufune. Ayi Mwoyo Mutuukirivu, nkwegayiridde olwaleero kola ekyo ky'osiimye mu bulamu bwange. Longoosa omwoyo gwange, longoosa omutima gwange, longoosa obulamu bwange. Neewaayo gy'oli ayi Mukama, olongoose obulamu bwange. Olwaleero nzize buggya. Olwaleero Mukama ompe okukkiriza ekigambo kyo. Leka ekigambo kyo Mukama kimpe obulamu obuggya. Ayi Yezu nkwebaza nti ensigo eno olwaleero ezze mu bulamu bwange era emeze mu mutima gwange. Ensigo eno olwaleero emaze ebibala mu bulamu bwange. Ayi Yezu nzikiriza nga ngifunye ensigo eno era nzikiriza nga ensigo eno ebala ebibala mu bulamu bwange. Ayi Yezu nzikiriza nga ensigo eno ekyusizza obulamu bwange, ewonyezza obulamu bwange, ekyusizza buli kimu ekyange. Yezu nkwebaza, Yezu nkwesiga, Yezu nkwebaza. Mwana wa Katonda nange njogera gy'oli ne mpeereza amafuta ga Katonda mu bulamu bwo. Nsumulula amafuta ga Katonda gakusisinkane yonna gy'oli. Muganda wange mwannyinaze, wulira amaanyi ga Katonda nga gakka awo w'oli. Wulira amafuta ga Katonda nga gakukkako mu kaseera kano. Funa amaanyi ga Mwoyo Mutuukirivu. Funa amaanyi ga Mwoyo Mutuukirivu. Funa amafuta ga Katonda. Funa amafuta ga Katonda. Mwana wa Katonda, leka amafuta ga Katonda gakukkeko. Leka omuliro gwa Mwoyo Mutuukirivu gukke mu bulamu bwo. Oyo Mwoyo Mutuukirivu eyaka ku lunaku lwa Pentekooti, naawe olwaleero leka akujjuze n'amaanyi ogende obuulire enjiri, ogende owonye abalwadde, ogende ogobe emizimu mu bwana ba Katonda. Mwana wa Katonda, funa amafuta ago. Leka amafuta ago gakukkeko, gakole mu ggwe. Buli yonna gy'onaagenda, leka Omukama atambule naawe, akole naawe. Kitange, nkwebaza kubanga amafuta go gamaze okukka ku mwana ono. Kitange, nkwebaza kubanga amafuta go gasse mu bulamu bw'abantu bo. Weebale Yezu, weebale Empologoma ya Yuda. Osinzibwe Mukama, otenderezebwe Kabaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Moshekeyerebo mayarabakutaraba shindaraba. O mashekeyerebo kurobo shindaraba. Haleluya, haleluya, haleluya. Mu linnya lya Yezu Katonda omulamu. Amiina.